Ekitabo eky'ebyomu mirembe gy'abassekabaka eky'olubereberye. Essuula esooka. Adamu, Seezi, Enosi. Kenani, Makalaleri, Yaledi. Enoki, Mesuseera, Lameka. Nuuwa, Seemu, Kaamu ne Yafeesi. Batabani ba Yafeesi, Gomeri ne Magogi ne Madayi ne Yavani ne Tubali ne Meseki ne Tirasi. Ne batabani ba Gomeri, Asukenaazi ne Difasi ne Togaluma. Ne batabani ba Yavani, Erisa ne Talusiisi, Kitimu ne Lodanimu. Batabani ba Kaamu, Kuusi ne Mizulayimu, Puuti ne Kanani. Ne batabani ba Kuusi, Seba ne Kavira ne Sabuta ne Laama ne Sabuteka. Ne batabani ba Laama, Seba ne Dedani. Kuusi n'azaala Nimulodi, n'atanula okuba ow'amaanyi mu nsi. Mizulayimu n'azaala Ludimu ne Anamimu ne Lekabimu ne Nafutukimu ne Pasulusimu ne Kasulukimu, Abafirisuuti gye baava, ne Kafutolimu. Kanani n'azaala Sidoni omubereberyewe, ne Keesi, n'Omuyebusi, n'Omwamoli, n'Omugirugaasi, n'Omukiivi, n'Omwaluki, n'Omusiini, n'Omwaluvadi, n'Omuzemali, n'Omukamasi. Batabani ba Seemu, Eramu ne Asuli ne Alupakusaadi ne Luddi ne Alamu ne Uzi ne Kuuli ne Geseri ne Meseki. Alupakusaadi n'azaala Seera, Seera n'azaala Eberi. Eberi n'azaalirwa abaana babiri ab'obulenzi, erinnya ly'omu Peregi, kubanga mu nnaku ze ensi mwe yagabanirwa, n'erinnya lya muganda we Yokutaani. Yokutaani n'azaala Alumodaadi ne Serefu ne Kazalumavesi ne Yera ne Kadolaamu ne Uzali ne Dikula ne Ebali ne Abimayeri ne Seeba ne Ofiri ne Kaviira ne Yobabu. Abo bonna baali batabani ba Yokutaani. Seemu, Alupakusaadi, Seera, Eberi, Peregi, Lewu, Serugi, Nakoli, Teera. Ibulaamu ye Ibulayimu. Batabani ba Ibulayimu, Isaaka ne Isimayeri. Okwo kwe kuzaalibwa kwabwe, omubereberye wa Isimayeri ne Bayoosi, awo Kedali ne Adubeeri ne Mibusamu, Misuma ne Dumma, Massa, Kadadi ne Tema, Yetuli, Nafisi ne Kedema. Abo be baana ba Isimayiri. Ne batabani ba Ketula, omuzaana wa Ibulayimu, oyo n'azaala Zimulaani ne Yokusaani ne Medani ne Midiyaani ne Isubaki ne Suwa. Ne batabani ba Yokusaani, Seeba ne Dedani. Ne batabani ba Midiyaani, Efa ne Eferi ne Kanoki ne Abida ne Eruda. Abo bonna baali batabani ba Ketula. Ibulayimu n'azaala Isaaka. Batabani ba Isaaka, Esawu ne Isirayiri. Batabani ba Esawu, Erifaazi, Leweri ne Yewusi ne Yalamu ne Koola. Batabani ba Erifaazi, Temani ne Omali, Zeefi ne Gatamu, Kenazi ne Timuna ne Amaleki. Batabani ba Leweri, Nakasi, Zeera, Samma ne Mizza. Ne batabani ba Seyiri, Lotani ne Sobali ne Zibyoni ne Anna ne Disoni ne Ezeri ne Disani. Ne batabani ba Lotani, Koli ne Komamu ne Timuna yali mwannyina Lotani. Batabani ba Sobali, Aliyani ne Manakasi ne Ebali, Seefi ne Onamu. Ne batabani ba Zibyoni, Aya ne Ana. Batabani ba Ana, Disoni. Ne batabani ba Disoni, Kamulani ne Esubani ne Isulani ne Kerani.
Batabani ba Ezeri, Birukani, ne Zaavani, Yaakani. Batabani ba Disani, Uzzi ne Alani. Kale abo be bakabaka abaafuga mu nsi ya Edomu, kabaka yenna nga tannafuga baana ba Isirayiri. Bera mutabani wa Byoli n'erinnya ly'ekibuga kye lyali Dinukaba. Bera bwe yafa, Yobabu mutabani wa Zeera ow'e Bozula n'afuga mu kifo kye. Yobabu bwe yafa, Kusamu ow'ensi y'Abatemani n'afuga mu kifo kye. Kusamu bwe yafa, Kadadi mutabani wa Bedadi eyakuba Midiyaani mu ttale lya Mowaabu n'afuga mu kifo kye. N'erinnya ly'ekibuga kye lyali Avisi. Kadadi n'afa. Samula ow'e Masuleka n'afuga mu kifo kye. Samula bwe yafa, Sawuli ow'e Lekobosi ekiri ku mugga n'afuga mu kifo kye. Sawuli bwe yafa, Baalukanani mutabani wa Akubooli n'afuga mu kifo kye. Baalukanani bwe yafa, Kadadi n'afuga mu kifo kye, n'erinnya ly'ekibuga kye lyali Payi. Ne mukazi we erinnya lye yali Meketaberi muwala wa Matuledi muwala wa Mezakabu. Kadadi bwe yafa, n'abakungu ba Edomu be bano: omukungu Timuna, omukungu Aliya, omukungu Yesesi, omukungu Okolibama, omukungu Era, omukungu Pinoni, omukungu Kenazi, omukungu Temani, omukungu Mibuzali, omukungu Magudieri, omukungu Iramu. Abo be bakungu ba Edomu.